mukulu wa Lusimbi ebigambo bye twayogeddeko olwaleero okyabijjukira bye tugenda okubasomesa twagala tubaawulira abantu bano bangi tusanze nga balina obuzibu mu kwawula ebigambo bino musajja munno ne musangi kati wano mu Buganda buli kigambo Omuganda akyogera nga akisimbako amannyo olw'ensonga nti aba ategeera era aba ategeeza kikitegeeza kati ekigambo musangi kino omanyi nsooka kubuuza mukama wange musangi ye musajja nga nawe oli musajja nga mwawasa mu nju emu nga mwawasa abakazi ab'oluganda wamma mulinda kyokumukubira mu bugalo mukama wange ekyamazima okitaanyiza bulungi nnyo mu Buganda wano omusajja yenna gw'osisinkana nga mwawasa mu nju emu oba mu luggya lumu ekitiibwa ky'omuwa omuyita musangi wo ye musangi w'omuntu okuba nolwaire mu mutegeere so si musajja munno abamu bamuyita musajja munno musajja munno ye mutegeera bulala omutegeera bulala naye musangi ekyo kyekyo kubeera nga eyali badde nga bawamulamuwo yabeera musangi wamma kibanyonyodde bulungi kati akabuuza bajjeko tubayigiriza ebintu bino simanyi mufaayo tuula ku lutimbe luno n'abaana bayige ebigambo bino kubanga bizibu nnyo ate ab'omulembe gujja bwe mutabatendeka kati tebajja kubitegeera kati gwe bayita musajja munno yoyo ayagala ku mukazi gw'oyagala yennyini bwe kiri kubanga era abeera musajja nga ggwe kyekimwisa musajja munno weebale nnyo era kyava wali nti omukazi ono abeera nga anyoomye ggwe anoonyeyo ate musajja munno omulala bwe kiri kubanga kuvada wano nga abakazi bassa ekitiibwa mu basajja abeera n'omusajja omu bwe kiri wano okimanyi nti wano mu Buganda abasajja bokka be bakkirizibwa okutambulako era omusajja tayenda era edda ng'omusajja ne bwakomawo omanye edda baalina ng'enzija nga empya nga ngazi nga nnene ngo ebigere ebifuluma bwe biti binabba bya musajja weebale nnyo era bye birina okukomawo weebale nnyo bw'asangawo ebigere emikuzo gy'eggaali oba ebigere by'omuntu omulala atandikirawo kubuuza omanyi musajja munno ndowooza oba omwekengera taba mwangu ayinza okuba ajja nakkusaanyaawo kati obubone wewava n'olugero olugamba nti musajja munno lukolokolo olusiika nalwo lukola ki lukusika olugero bwe luvaawo kati obeera omwekengera abakazi tebavanga mu nju nga tebafuluma ng'ayina batondebwa kubeera mu nju era ndowooza ne mukubuulirira abakazi oba kwe bayita okubavuma kituufu nnyo okuvuma omugole bamuvumira mu kisenge mulabe nno bwamuyaggula amaaso agenda okubba omwami emmere agenda okulumya omwami enjala kaakati kyesimanyi fe abasajja bakojjaffe batuvuma okuvuma kukoma ku bakazi bokka era kyebaba bakuyita okuvuma kubanga oli yambuza nanga musomesa munnabusiro lwaki ate bakuyita kuvuma ng'ate oli abatamugambye munno olinga kino kyebaba bakuyita okuvuma kubanga ebigambo bye bamubuuliriranga ye byamukabyanga nnyo amaziga ajjukira ennaku ey'okuleka bazadde be kuba agenda balekawo ate ebigambo bye bamugamba bimutiisa bimukanga bimuluma kati abaana abaakaabanga ajjukira edda bafumbizanga abaana nga bato myaka 14 kati ndowooza olaba kyakulabirako kirungi nnyo ate nga ye yabeeranga empisa y'ensi mu budde obwo kati baalinga balina okubabuulira kale okubuulirira okwo kwonna obeeranga muyonjo olina munnange nyinimu talya mmere esiridde nyinimu tomuliisanga emmere ewolongose okolanga kino todda musajja toddanga mu musajja byamulumanga n'agamba bannayi ngeze mu busibe nze mbeeraawo nga nvuma nga simwanukula teeka amazzi mu kamwa genda eri mabega w'ekyoto ewannabuzaana sirikira eyo tajja kukulumbayo kwegamba ebyo byamulumanga mpulira ne bakuyita okuvuma naye nga si kuvuma nti olinganga kino olinganga enkobe naye kwali kulungi
wali kulungi webale kwali kulungi nnyo basenga b'omulembe guno simanyi oba bakyatuukiriza obuvunaanyizibwa obw'okuvuma kyonna kivudde ku kusuulirira mpisa yaffe ennungi ennyo ey'obuwangwa eyo okuvuma kukendedde era kyova olaba andi kaakali n'abaana abawala tebakyakulira mu basenga abamu ngedda ate owulidde tolaba okwanjula kw'ennaku zino oli agamba mbu tugenda kupangisa senga naye singa osobola omupangisa ate omupangisa kati gwe nakateete oli wandiga ate ogenza opangisizza gundi namyenyo ow'ensenene kati agenda kukubulirira kiki empewo zikwatagana takulina na ku mutima tewali na kasaayi kegattaawo nti ddala ono singa sisenga alibadde taata kaba tekaliiwo kaba kavuddewo olaba embeera eyo yeyonoonya obuwangwa bwaffe ndowooza n'ensimbi zino tuzinenye nnyo bwe zizze tukozesezza abantu ebintu ebyannakyeyitize ng'ezimu eggumba ensimbi zino nze saali zinenyeza nnyo kiva ku ggwe muntu gwazikkiriza akono kakulu gw'omuntu gwe ensimbi tekusalirawo gwe kyolina ku mutima kitegeeza nti kisangibwa kiri ku mutima kyolowooza wamma kuba tulabe bangi nga abagagga balina ssente naye nga obuwangwa bwabwe babusaamu ekitiibwa era omulembe guno ensonga lwaki basajja bannaffe bangi kubanga obiraba ku mawulire omusajja asanze mukazi we n'omusajja ebitaabangawo dda edda byalinga bintu nga omukazi bw'avumibwa agendera ddala okufumba nga ebigambo biri liba ffumu liri bubanga bulumi buli lwabulowoozaako omusajja ne bw'okomawo n'oyomba tajja kuddamu kigambo n'ekimu tajja kunoba naye omulembe gwa kaakati basenga mututaase mudde mutuvumire abantu mutuvumire abaana abo tusobole okuzza Buganda kuki kuntiko Buganda yaffe eno kuntiko yandibadde naye abantu abakola ebintu ebijijjayo beba balemu okutuukiza obuvunaanyizibwa bwabwe abo bebalemu okutuusa obuvunaanyizibwa bebakola ebijja Buganda kuntiko mutuvumire abantu abo ffe naffe tusobole okufuna abantu nga batuukiridde kubanga kankubuulire mukulu Bosa singa ofuna omukazi eyavumibwa naawe omuwe ekitiibwa obeera omutya omuwe ekitiibwa olw'ebikolwa bye bw'onaakomawo n'oyomba leero n'atakuddamu n'asiga ng'akola byakola enkeera n'oyomba n'atakuddamu ajja bbanga akugambye nti toddamu kuyombera wano ajja kutuula naawe ojja kukyuka basenga mutuvumire abaana abawala basenga mutuyambe abaana ab'obuwala mubatuuze mubavume kubanga okuvuma tukunyonyola amakulu agali mu kigambo okuvuma omugole oba okuvuma omwana omuwala kyekyo kyagenderanga kumuteekateeka era kati naawe alina omwana fe abalina abaana twalibadde tufuba nnyo okulaba nti basenga b'abaana baffe babeera bateekebwateekebwa omwana ono omutwale wasenga nga bukyali asobole okugunjula obuki obulungi baba avudde ku ntandikwa bw'oba olina tekagolokokeka bw'oba olina mwannyoko eyo ng'olaba taabesenga mutuufu mukolemu omulimu obeera okubira muwala wo kkubo omuwala wo ebiseera bye eby'omu maaso aleme kuteeka ku mutabani wo oba mukoddomi wo musajja munne kubanga nettooka oliwanirira likyali ku mugogo oliwanirira likyali ku mugogo so mututaase ebintu bino bye twogera ennono zaffe ziri ez'edda bwe Buganda buli obwaliwo obw'edda ate mwe baayitanga okusiga obuntu bulamu n'obwetoowaze mu bantu kaakati nno essomo eryo tugenda kulikomya wano era tutambudde ne bannaffe ba Lusimbi Impact Fire Service bali wano ku ludde Gayaza abo oba oyagala kumanya byonna ebikwata ku muliro kizimbe kikutte tokkiriza bannange bajjajjaffe baagera olugero ne bagamba nti ekirikutta kyenditabula ennyanja n'omuliro kitegeeza baatyanye ebintu bibiri ennyanja n'omuliro omuliro bwe gujja gusaanyaawo ebintu bingi gulya wonna ebyobugagga byonna n'obulamu ne bugenda kati abantu bangi nnyo ebintu bisaanawo lwa muliro naye weekwate ba Lusimbi Impact Fire Service mukama wange ka abawe olukomo nga bw'abasiibula ate tujja kudda ne musoma eddala tuli wano nga kwakamwesi kukuba erida ku Lumansi oba tosobodde kujja osobola okukuba essimu eno wammanga 0770 704 944
mwebale nnyo mwebalire ddala weewaawo sigenda kwongerako bagamba nti nyinimu akugoba mu nju nti ndaate naasula mu biseguusi akadde kakombye mu kyekkole eky'ettungulu kiwoomerera kakati nange kanaaba kayigiikiriza akasuza ow'empu gw'ematanga bwe naalemera wano gwate munnange emmanda we bagisingira tesula ate okusimula engalo okuva ku mukuto akajabangu kakanaggweramu eyo kakakanyizibwa na kisinsi mbadde ne muzzukulu wa Walusimbi ebaka mu Musiro mukulu wa Walusimbi Henry wano tubaweereza nga tusinzira wano mabega wa Akamwensi kukuba eridda ku Lumansi oba eridda Ettula kakali nno katugambye nti Ssaabasajja Kabaka awangaale